Mugamba muti abagala balungi abeekumira kusenga 5 to 5-6. Olunaku olwaleero tugenda kutunuulira engeri gy'osobola okuleeteramu omukyala okubeera ng'afulumya ago amazzi ge tuyita aga tap water gwe omwami ayagala okugalabako naawe omukyala eyeegomba okugalabako leero ndi naawe. Waliwo akakodyo kamu, actually waliwo obukodyo bungi naye tujja kuba tuba breaking down kubanga bwe mba wabusomesa bonna omulundi gumu kiyinza okuntwalira okubeera nga kijja kunneetaagisa okubeera nga nkola ki nga vidiyo ebeera mpanvu kyesaagala. So tugenda kutunuulira engeri gy'osobola okuleeteramu omukyala okubeera nga ayiwa amazzi ago ng'okozesa akakodyo kano kamu bwe kati. Ekisookera ddala abantu bangi mulowooza nti amazzi ago abakyala ge bafuluma nti musulo. Ogwo si musulo my dear, si musulo. Amazzi ago galinza okuba gava mu bladder oba agamu gaba gava mu bladder according to different theories oba okusinziira ku studies ezimu like theories ziri bbiri. Abamu bagamba gava mu bladder, abalala ne bagamba agamu gava mu skin glands oba kye twandiyise female prostate. Abakyala naffe tulina kye tuyita prostate glands ngammwe abaami. Kakati like buli bwe mubeera nga muli mu kikolwa ky'okwezina oba omwami ali kukuba lugalo, any vigorous exercise egenda mu maaso nga egenda munda mw'omukyala oba around ekifo ekyo kirinza okuviiramu okubeera nga fluid building up n'efuluma. Gwakaayana nti nno musulo osobola okubeera ng'omukyala bw'agafuluma ogatoola bw'oti kubanga gaba mangi osobola okusenako g'osenye oba okuteekawo olugalo n'agakunnyaaliramu mukwano gawunyeko. Ago amazzi g'olaba gali very different from omusulo. Tebifaanagana si musulo gali awo bwe gatyo. Oba kitegeera si musulo tegabeera na kala ya musulo tegabeera na mpunya. Omusulo gulina empunya yaagwo nti okumanya gulina empunya yaagwo ne bw'oba ng'onywedde amazzi olunaku lwonna ng'ofuluma amazzi gano ameeru because waliwo omusulo guno gubeera ne kala enjeru like ogubeera amanya ne kala ya yellow biki kati omuntu owaanywa nnyo amazzi omusulo gwo gubeera diluted nti gubeera ofuluma amazzi ng'ofuluma amazzi gennyini like ofuluma omusulo naye nga gufaanana ng'amazzi naye ekigufuula omusulo era gubaamu akasuka omusulo nti bw'oguwunyako oguwulira nti guno musulo si mazzi naye ate gaali agafuluma mu mukyala bw'ogamunyako galaga nti mazzi. Kansooke mbabuuzeeko kansuubire muli bulungi mwonna gye musinziire okundaba abapya mbaaniriza kansuubire ogenda kubeera ng'otwegattako oluvannyuma lw'okulaba vidiyo eno bwe naaba ekunyumidde ojja kusubscribinga wansi waliwo akagambo subscribe obeere ng'otwegasseeko gwe omukadde webale kubeera nga buli bwe nteekayo kyonna kye nteekayo mukwano odduka mu bunnambiro n'okiraba abalayiki nga mukola kya ttendo abakomenti nga mukola kya ttendo. Tugende mu maaso n'omusomo gwaffe. Ekisookera ddala lwaki abakyala like abasinga twagala nnyo okubeera nti tuvaamu amazzi ago oba like abantu abasinga oba abakyala abasinga abatalina mukisa gukikola naturally banyoonye eddagala wano ne wali senga nsobola kukola ntya senga nsobola kukola ntya. Abamu bagamba lwaki abakyala mukyagala. Yes nga bw'olaba omusajja bw'ayagala amazzi ago tekirina makulu nti oba nti kirina amakulu nti gali awo no. But nga omwami nawe w'obeerawo ng'obulya wandiyagadde okufuna omukyala ayina amazzi ago ogakojjako ogakubemukko n'omukyala bw'abeera like waliwo waafiiringa nga gamufulumamu it's just an excitement, it's just something. Tekirina nnyo nti nno mbuba kirina amakulu agali awo oba kirina kinedda, it's just something nga ggwe bw'owulira nti wandikyagadde okirabako n'omukyala bw'abeera ayagala okubeera ng'akola ki ng'akirabako. Kisoboka omukyala okubeera ng'avaamu amazzi ago ekyo kibuuzo kyebuuzibwa nnyo naye nga kisoboka kati nno abatagalina oba batagalabangako oba batasobola kubeera nga bagafulumya muyina n'eŋŋombe egamba nti tekisoboka ogwo musulo bla bla bla. Waliwo abakyala abakugu mu kintu kino ng'asobola okufuka omusulo gye bali naye abo abasobola okufuka omusulo ebiseera ebisinga abalina kapasite ekola ekyo oba balina obusobozi obukola ekyo obeera olinamu obuzibu ne muscles zo eza wansi wano oba ze tuyita pelvic floor muscles awo oba olinamuko ku buzibu obutinitini nti n'omusulo gwo oba osobola be bantu b'osanga ng'asobola okuba ng'aseka like n'afuka like just kuseka n'omusulo ne gumuyitamu kitegeeza tasobola guholdinga nga ye omusulo gumu atasobola guholdinga bbanga ddene aba alina okutaiteninga muscles ze wansi eyo. So
Kisoboka abagamba nti no tekisoboka era ogwo musulo it's not urine n'abanyonyodde nga tutandika nti ogwo teguba musulo gabeera mazzi ate buli mukyala alina obusobozi okuggyako abatini abo tugambe abalina ekizibu nga it's genetical oba waliwo omuntu osobola okuzaalibwa ng'olina obusobozi obusobola okufulumya ago amazzi ng'omuntu bw'ozaalibwa ng'olina obusobozi obubeera ng'emmana ebeera etobye naye because of engeri gy'okuzeemu by'obadde olya environment ne mental state yo it's not only about the environment osobola okubeera nga mbadde stressed oba tosobola kubeera ng'osobola okufulumya amazzi ago ekirala omukyala okubeera ng'osobola okufulumya amazzi gano nga tetunaba kutunuulira kakodyo kiki olina ebintu nga gwe omukyala by'olina okubeera nga omanya tosobola kutuuka ku mazzi gano gafulumya ng'omuntu gw'oli naye tomwagala ku mutima ng'omuntu gw'oli naye tomutrustinga omuntu omutrustinga kwe kubeera nti nsobola okugamba kyenjagala nti kati wano yongeza kati wano kendeeza I trust you nsobola okwewa nsobola nti ne bw'oba onsibye kantuntunu nsobola okukuleka n'okola kyoyagala n'omubiri gwange nga sigambye owange niyinza okuba ndi awo ng'omusajja nkyusiza nga ndi mu kabina ti mba I'm okay with you nkwesiga manyi tolina kyosobola kukola kinnumya naye buli bw'ogenda okwegatta n'omuntu ng'omuntu oyo omuyinamukko akantu anyways kale oluusi ogenzeeyo lwakubanga oyagala ssente nti kangende muweeko ampe ssente naye nga gwogamba nti kangende muweeko ampe ssente oli munywera bidagala byakubeera ng'ofulumya amazzi ago amazzi tegagenda kufuluma mukwano ate buli we gatafuluma nga wanywedde eddagala erigaleeta weesanga ng'ogenda kubeera ng'olumizibwa omugongo naye ng'ate amazzi ago gakola ki gegakuluma kubanga obeera tewakoze ki tewagafulumiza like gatuuka ne gabanga agagala okujja because obwongo bwo tebuli omuntu gw'oli naye tosobola mwewa tori relaxed mu mubiri gwo ne mu bwongo gajja kwesanga ng'ate gabawunsinga baaka ne gaddayo kakodyo ki ketusobola okukozesa okubeera nga tufulumya amazzi gano mu bwangu ddala kakodyo ako kwe kubeera nti omukyala bw'oba omuzina oba omukyala bw'oba omukuba olugalo waliwo ebifo nabibasomesako biringa 3 munda mu nnabunya y'omukyala oba munda mu mana y'omukyala naye waliwo akaseera kino kigenda tuzzayo ku byensoose okwogera nti omuntu alina okuba ng'akwesiga ng'asobola okommunicatinga naawe oba ggwe ng'oli mukugu mu kusoma omuntu n'omanya nti kati nnyongeramu oba nkendeeza abantu abasinga mubeera muzina abakyala oba nga mubakuuba olugalo omukyala n'atandika okubeera ng'aleekaana oba ng'akyusa eddoboozi nfa mubuuze saagala omutta azirike naye tosala supiidi kati this is where people get it wrong omuntu gw'obadde onoonyaamu amazzi ago osobola okuba ng'omaze okubuildinga tension bulungi nnyo ng'okozesa engalo zo ng'obadde oweeweeta gisport ye oba ng'oweeweeta export ye oba ng'oweeweeta ewantu ewalinza okumuleetera okubeera ng'afulumya amazzi ago mu mpeeweebweta yeeno oba mu ngalo ze okuzizannyisa munda mu mukyala n'omutakula omukyala n'atandika okulekaana what abasajja kye mutera ate okukola mukendeeza speed I know ebiseera ebisinga bw'oba nga okola kye tuyita cam motion nti olinga atakula ewantu ye ng'olugalo ofunyizaawo wrist eno oba muno mu kibe muno wrist okay nkimanyi bakita naye sometimes ebigambo mbirabira mu Luganda wrist yo munansonyiwa kyekigambo kinnemye okwogera mu Luganda watero like omukono gutandika okukuluma mpola mpola omukono the hand bwe gugattira ku ku arm yo like wano mu joint munansonyiwa kinnemye okutegeera mu Luganda nkimanyi but sometimes ebigambo biyinva mu mutwe nembeera nga mbyerabira so omukono guba gujja kuluma kati abaami abasinga musala speed buli bw'osala speed oba ozzeeyo ku nnamba emu oba ozzeeyo 0 tosala speed bw'oba ozina omukyala n'atandika okugamba nti awo tokyusa ate mu obuzibu muyina kubuuka wano obadde oli wantu watuufu omukiro otaddemu tatatata kyokola kituufu ate n'ogamba kubanga olaba atabusa ate n'ovaayo eyo n'ogendako eno obeera osse tension gy'obadde obuildinze wano ekendeera you just have to keep up the pace kakodyo kali kamu kokka kulemezaamu omukyalo ojja kulaba nga amazzi ago gafulumayo omulundi gumu kubanga nabagamba nti omuntu okufulumya ago amazzi it's an involuntary act it's not something kyogamba nti kati ng'omusulo nti gunnuma nengusiba nenguta nedda
tosobola gasiba gavaayo bubi as long as gawaguza unless nga galemye like nga gali blocked with maybe like amukuba mugalina oyita mulimu ebikyafu maybe nga gwe omuntu ate gabadde gajja ate no like ebirowoozo ne bijja oba n'obeera nga tosobola kugata ne gaddayo bwe kityo but we gaba gawaguza go gajja kufuluma regardless okitegeera so bw'oba oyagala okuzina omukyala ng'oyagala okubeera ng'omutuusa ku ssanyu ly'amazzi ago nga naye kenyini oyagala ogalabako ebyo bisuubire ate n'ekirala bw'ogalaba bw'oba ogenza okuzina omukyala nga this is the focus n'olaba amazzi ago ekisookera ddala omukyala bw'aba afunye amazzi ago nga gwe mulundi gwe ogusooka baba kuba neeno nga bo bagayina agamanyi fact omutakulako butakuzeewo bati katini ku musino n'ata waliwo abamu ng'amazzi ago okugafuna olina kuba ng'obadde ozanyisa musino gwe kati abamu oluusi ogenda n'olaba nti obadde omusino oguzanyisiza nnyo ate n'osala amaanyi n'osala speed n'obeera nga tension gy'obadde obuildinze ate yeesala omukyala osobola okumulaba ng'avaamu amaziga ago amaziga tegabeera ga nnaku waliwo w'obeera ng'oyo olina ng'oli awo oba ndiyite essanyu oba nkiyite ntya simanyi but olinza omulaba ng'avuddemu amaziga n'otya olinza omulaba all of the sudden ng'atandise okuseka alinza okuba tasekerera ggwe wabula alinza okuba aseka because ali very excited ku ekyo ekiba kituuseewo awulira excitement mpitirivu fe abakyala ekintu ekyo kiri emotional lwaki kiri emotional nti bwe tuba twegatta n'abaami baffe nizo sigambe nti ng'omuntu alina multiple partners osobola okuba ng'olina omwami omu naye ng'ate olina different sex experiences naye ng'ate mu mwami omu ti waliwo ebiseera omukyala weegatta naye n'anyumirwa waliwo weegatta naye nga tebinyumyewo so eno ebeera nga ekintu ky'olwelizinze kibadde kijja kibuilding up mu ggwe like omuntu n'akikola oba mwami wo oba ani noota n'osumulawo kugamba owulira nga tension eno yonna egenze kitegeeza ojja kwesanga nga emotions okuzipowering out weesanze okaabye weesanze okoze oluusi osese such funny stuff naye kye mulina okumanya oba ky'otalina kwerabira nti sometimes olinza okuba nga ky'obadde oyagala nekita working out it doesn't mean nti since it didn't work out olinza okuba okikoze oba nti ono omukyala tekikola ku ye oba kubanga tuli banjawulo ekinkolera kiyinza okuba tekikolera Sarah ekikolera Sarah kiyinza okuba tekikolera Lilian tuli baki banjawulo naye kyolina okumanya nti even if you try it the first time toggwamu maanyi togamba nti kale amaanyi gange gentaddemu biki bwe kiba tekikoze it's either olinza okuba olugalo waluseetudde either obadde ogira ogenda nnyo either obadde olina kusala as I said tuli different munzikirize enkomewo ntemwera subscribing and liking and commenting omukama abankuumire